Pastor Bujingo finally asabye tedi abaana Faridah nakazibwe ne Juliana babano jaja ichuli atwala TikToka mukomera bibino athakaima awanye speaker nita among agonaga singa kaogobo lindirira ko SNews jukwole mojabale ko jemwake de onakola lero hokubanga temujikwa saganya kansubire jibatambulira dala bulonje mukama yebale abankomi de atana subscribing agena maso o subscribing otekeko nako akade obelenga ofuna notifications bulwenteka yo video mpya tegwe ya subscribing datu sima to jango kwa ina comment jireke mu comment section tandi sana katambi ko laba wo helanga holo mukwano munja abantu gwe balina heli president wanopo Robert Chagulanyi Center mumunange basaze wo babumbe ekibumbe cha Robert Chagulanyi Center meranga wo laba omukatambi omulimu gwo bagotandika ko dahiranga bana atero maliza batu tegeze zante sawa yonna bagenda kubanga ate bakisaba okulamba tongole nenga bwe kityo bwe kirabika esawa eno ataku side zeno mukyala hasfa kunkunda kwe awangude emidali mukaga mu ISSF games etake lango mukyalo no kyakulabira ko heli abavubuka n'abantu abalina obulemo alazenti obulema sibuteso bola congratulations hasfa ataku side zeno athakaima ho wabwaguga na nyine kwe tamuzigo na atendeleza speaker nita among anti na ye akwa tamuchizo gerango na genze na gamba mukama ye bali azemwe sala zaabwe speaker nafu na omubezi bakadugala bakuno temulina chemubagamba na yenga speaker anita mongo feka tumwagaliza te obufumbo bulunje congratulations nenga kusaidiza na kafana nikola ba washa kebucha mu boyfriend wa Zari aliko kati munage mbisere byongali ne diamond platinum zeranga kafana nyako koka fosen songa ku social media langa boba social media inlozi batandisa dobite mainti no munage shakibu cha mumbuno yali gatekeeper wa diamond platinum zingambo lulie olutambula nenga ye shakibu cha mubwate obwe yali ne diamond platinum munage siwa kakati ate ku side zena bo abana ba TikTok batuso okugwera makomera jaja ichuli avudeyo na gamba ntina tado milioni 2 amulabira ku TikTok eyakoza katambi ko labawo era na gamba tina agenda kumutwala ekitali akatambi soka okera bile kwa no second zintono nyo hate ndio ke nkuongereyo Saba salamu alaikum. Oli mukafiri sinza kudda musala. Nzira munawe. How are you? Kubuziza mu Islam atage bulacho nzira mu luzungu. Arabic si nzira. Mbadde manyi bya bimu. Nedda. Bijja bita bya ukane. Olabo omuntu nga asoma Arabic olowooza Islam. Kati salamu kitegeeza ki? Salamu kigambo kya Luwarabu. Kitegeeza how are you? Oba kitegedde no salamu alaikum once again. Totolera salamu. Lwaki nedda? Oli mukafiri. Zo musajja siba mukanzu gwaitwa mukafiri. Obadde okimanyi ke kanzu si lugoye lwa Ewina abizeko kubyajaja ishuri oba TikTok ya naba mufunyenze njya kudate imbi batuseko wano nenga yo mchala Faridah nakazibwe show horawe deho na koregulo yagenze ku Twitter na atandiko kubanga tabuza bafani be nababuza ntindoza je byagweredde nga atatataje mu mutegedde omanyi molina nyo olugambo lulinga rwange bwate bwe yagambye na yenga je byagweredde munanga abalabye program yo Juliana kanyomozi bagenze ne bamu za yakoma di okugenda ko muchache rango no natutegeza ntino tajukira ya semba kugenda muchache nenga tatataji ye Juliana teyamwogedde atera yagambe mbuno tagenda mutu gambe kisala we kinatukanga ayagala tumumanye ajja kubanga ate atubulira ebyo byonga tubitadde mabali ku side zeno hewa pastor Alojas Bujingo munanga maulira galiwo oba maulira gaitingane yo ku social media pastor Bujingo kigambi bantino yasabye pastor Teddy aba na jokira bebana boka balina ate alina omwana omuto asemba yo buto gwola ba omukifana nyeranga ye mulenzi ye kamunange gwalina naye nga jokira mabega kawo yabadde yakamala okusaba Susan Makula amuzalire abalongo wabulanga abalongo bato balinze tubalindide ddale banga naye nga tebala bikako jokira ne mabega kawo pastor Bujingo yavena tugama ati Susan Makula ali lubuto na ye paka na kati olubuto terula bikanga wabulanga hechiriwo kigambi bantu munango mutima gwomuzadde gwamulumye na asaba Pastor Teddy amwe aba
abaana naye nga kinaasoboka wonze naye boba social media in-laws bagambye ddala kituufu esaala ekola Pastor Teddy saako n'abantu abali mmusabira bongeremu amaanyi kubanga Pastor Bujingo gye bunajja oba osanga hajja kubanga ate munange amanya nti oba oliawo kyakola si kirungi naye nga bye biri ku side ezeyo nga mukatambiko olabaawo havudeyo ate munage n'abuulirira abasajja abenzi era ng'onagenze n'agamba nti no okuwasa oba okufumbirwa tekugoba bwenzi oyinza n'okwekanga nga abafumbo be bakyasinze okwenda akatambika nkakulekereko gwe kennyini obyewulireko wabula nga ku mulundi guno munange alina point habankumire atakumira mpera bye bye for now okuwasa tekugoba bwenzi okuwasa tekugoba bwenzi ebigoba obwenzi biri ebi kutya Katonda wo nakwewa kitiibwa n'ogamba si buli omuntu ajja kumanya obwerere bwange ekyokubiri sigenda kwonoona mu maaso ga Katonda wange nze okubeera omwesigwa ku mukazi wange sigwe ntya ntya Katonda. In other words, abafumba ate be basinga n'obwenzi ewaffe Masaka bagamba nti eyakaliddeko omwoyo mulondo bw'oba tomanyi Luganda genda oleete ako ewammwe kati omuntu abeera bulungi nga talina be yeebaka nabo osobola okwekuuma n'obeera singa omutuukirivu kasita mu bitandika atalyanga ku menvu tamanyiri wooma agalaba bulabi awo so omuntu bw'amala okuguma n'awasa n'okuwasa n'atandika okufuna omukyala nga bw'amugamba kkirizaawo atandika okulowooza nti bonna bajja kukkiriza agwamu n'empewo y'okugamba nti nkwagala kubanga yafuna courage ebaako gw'ayagala n'amutwala n'ewaka ne bw'oba wafumbirwa era bw'odda akubuuza negwe naawe olowooza n'obeera eyo ffe totuliiko akale munye n'akubuuza nti oliba waako ddi kyalo kiramba ayagala kyonna okiwe ate nga bakulira abo nga bakulaba bw'oba oyagala enjiri ey'amazima olina kubeeranga ku eno kubeera mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze babagenda ne bababuulira ebintu eyo eby'obulimba mwana wange wasoolemu obwenzi wapi okwenda omuntu akuvaako lwakutya Katonda nakwewa kitiibwa naye okuwasa kukukyamusa bukyamusa kyova olaba abalina abakazi ate be beebakana abakozi kyantiisa nnyo nti omuntu akuleka mbuliri n'asooba naawe ne weefuula eyeebase n'oyongerako n'ofuluuta n'omulaba nga ggulawo oluggi mpola slow motion bagenda mpola zino slow motion za TV ezo za buyaaya abasajja bamanyi okukola slow motion entuufu n'akuleka mu kisenge n'agendewa omukozi waalinnya tayagala wabeerewo ekiwulirwa n'agendewa omukozi kati mbuliza neba nti obanga babuuka abakazi mu buliri ne bagenda mu bakozi era kyova olaba abasajja bangi tebaagala kusula ku kisenge anoonya waddukira amangu olwaliro mukyuse engeri gye mwebakamu kubira mukama engalo ez'amaanyi akulimamu akukuma oleme gwayo yakuwasanga ogw'ebigo okuva olwaliro omwami we asule ku kisenge gw'osule ne wasooka naye akisangemu obuzibu okusituka okuva eyo yonna bakazi bangi basula ku bisenge wanaku yejjako bejja bulangi tikatono ng'ekigere kiri wansi wa kitanda ali watolokera amangu mugae nkwagala eno this way ngambira ne bandi this way mbaleetedde yoleka olwaleero mugenda okukyusa ebifo ate n'enjiri enyuma ogiwulira n'owuwo n'oga neegonde bulijjo ekikusuza wano aa nze njogera byange ekimusuzawo si kukuddukako naye nakiri tokijjaamu so kula kula enjiri ya leero
Norwecho abazadde abateeka abawala ku pressure oba abaami ku pressure oba abasumba abateeka abavubuka ku pressure nti bawase baleko obwenzi eyomboozi okubasati kujjawo obwenzi kutumbula butumbule kubanga kati ayize n'okubikola eri abali singo nga bali singo 311 tabirimu kati bw'omala bimu ikozesa atandika okuliisa amaaso bwe batyo ubiyo twatuuse yo tutya twabadde tusomyewa munzijukize twabadde tusomawa engero 22 olunyiro lwa 29 olaba omuntu anyiikira ku mulimu gwe kati ako nako muli yose ni mukanzikuza twasomye engero 22 olunyiro lwa 29 nyiikira bobo wafumbirwa teweganya teweetaaga muntu akuyambako okiwulidde nyiikira Bayibuli yekikuba obulunyinega temumangananga temumangananga okujjako nga mulaganye kandi mulina obusiru bwe babayonseza ddala bw'oba n'ekikutawaanya naawe kibookoyo kujjawo obunyiikivu kubanga oyina ebikunyiiziza kubanga oyina ebikutawaanyiza ng'olekerawo okunyiikira wiiki emu wiiki bbiri oli abuuziza nti nga olwaki takusoobako n'akuleka mu buliri n'agende w'omukozi oyo naye agende n'ekiba kimmonde ono nayoki ono yennyini mugamba abikola obadde waabwe olaba omuntu anyiikira kati okunyiikira okwo nako nkubateereddeawo naye nyiikirira esaala nyiikirira okwesiga Katonda nyiikirira okukkiriza nyiikirira okusuubira by'oyagala toyozaamu totandikanga maaso ga Mukama ng'oyagala kalina n'omaliriza ng'omuga nti ne bonompa luumu bbiri Mbanjulire Hajati Aisha Kaloddo omusomi oweduwa ngona akola ku nsonga z'amaka viza ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling agoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwengoli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba y'essimu.